Yes, ko PROJOURN Media ate mato ebya chairman wa Bobi Wine yakubidwa amasasi natibwa mbukambwe chadachi yo polisi yomukuru Genome 70 evuddeyo n'ebyegana. Polisi yavuddeyo nekakasa nti yakubidwa amasasi gano ate mato kigambibwa okuba nti yagudde mu ambushi yabwe nga bateze ate mato ababbi b'ente nga bebeteze kukakanango mukulu ono Machete na ye ajiguddemu na ye abatuze kukyalo babi wakanyiza webavuddeyo ne bagamba nti ebyo na polisi ate mwatu egezaako okwekwata ku bisubi na ye kituufu kiri nti na Machete ono olwavudde mupiira gwa seno ate mwatu n'agenda ng'atambula ng'alina n'omuntu omulala gw'atambula naye kwe kusanga abakyala ababadde balwana era nga ye kansala nagezaako okubanga ate abatawuluza naye mubatawuluza patrol ya viridde nejja nejjambo kambo bw'ekitalo Machete kwe kusalawo yekweke ebbali mukwekweka n'abakyala bano ate nabo nga bagezaako okudduka poliisi bo nebalika nebadduka wabula nebanoonya Machete gye yabadde yekwese olwo ne bamujja ne bamukuba bubi nnyo ne bamukasuka ne ku kabangali ya poliisi olwo ne bamutwala ku lubalama ennyanja omukulu ono ne bamusindogumya amasasi magazini namba kakananga mwatu bamuse mbukambwe obw'ekitalo ne mu bintu ebitategeerekeka naye ekyo kyanyiziza nnyo abatuuze poliisi okuvaayo ate n'etandika okubyegaana ng'ekakasa nti Machete ono ekyamusizza kugwa mu ambushi gye babadde bateze okubanga abakwata ababbi b'ente. So, ye update jenkuletede, era tebyasanyusa Bobi Wine, noza mwalaba posti ye je yakola, nga alagira dalanti kituufu abasajja bano, bagezaako okweliminating ekibiina kya Nuupu, mu buli mbeera yonna esoboka, olw'akazito omukulu Kyagulanyi kabataddeko. PROJOURN Media, subscribinga, tweyongereyo.